mpozi n'ekirala. Teri kintu kibi ku nsi kuno. Nga mumwa guno. Ogulaba omumwa guno gusobola okusiba obulamu bwo bwonna. Omumwa guno ogulaba bw'otakufuga omumwa guno gwe guyinza okusiba obulamu bwo bwonna n'olowooza baakuloga nga weeroga wekka n'ekitundu ky'ekyomubiri gwe kye wali osobola okufuga. Kano kabagezi kokka. Omumwa guno ogulaba tegufulumya kintu ky'otayagadde kufulumya. Gwe gukutunda gwe gukuguza. Nyongera okubajjukiza nti nno bw'oba tosobodde kufuga mumwa guno. Omanyi bagamba kabaka mwako. Omumwa guno ogulaba. Gwe gubuuzeeko ku bantu. Ogulaba ng'ekitundu ky'oku mubiri eky'obulijjo. Naye ky'ekitundu ekiri ku mubiri ekikyasinze obubi ekisobola okutunda obulamu bwo bwonna. Noolwekyo, leka ekitundu ky'omubiri gwo kino kireke okukufuga. Si buli kimu nti olina okukifulumya. Ebimu bireke. Abamu ku mmwe mubonaabona lwa mumwa guno. Abamu ku mmwe mwesiba obulamu bwammwe ne riziki zammwe lwa mumwa guno. Kitundu kitono nnyo bwe kiti. Bw'onaatuula n'otegeera kano ka message, ojja kategeera. Kitundu kya ku mubiri gwe ky'osobola okufuga n'osiba bw'otizi. Guno omumwa gwe gukubonyaabonya. Gwe gulibonyaabonya n'abaana bo mpaka kubazzukuluza. Guno omumwa. Yansisa.